Wine kyali mukama yamanyi. Teriyo muntu yenna ayinza kudefininga Bobi Wine. Teriyo muntu yenna amanyi Bobi Wine. And era kyenkakasa Bobi Wine himself tamanyi kikyali. Tamanyi bunene kibwazitowa. Bobi Wine tamanyi kikyali kubanga Katonda yamutonda nga muntu wa wansi. Katonda yamutonda nga mulwanirizi wa ddembe. Katonda yamutonda nga ali ekyo kyali. Ne teriyo muntu yenna ayinza kunyonyola who is Bobi Wine. Teriyo muntu yenna amanyi kikyali Bobi Wine. Olunaku olwaleero Bobi Wine sente zigenda maso n'okumuyibwamu ne propaganda agenda maso n'okumukubwa nga wadde asibiddwa emikono bagisibidde emabega naye balaba tekimala ku kikyali. Bobi Wine alina opposition party oba alina ekibiina ky'obufuzi ekisinga amaanyi ku lukalu lwa Africa. Teri muntu yenna asobola kuwakanya ekyo. Bw'oba olinayo ekibiina ky'omanyi ku lukalu lwa Africa nga kisinga NUP osobola okikomentinga. Teriyo. Temundetede ebibiina bye South Africa ebyabamalema aba actinga mu politics nga babasumuludde emikono, aba actinga mu politics etali brutality, aba actinga mu politics etali kusibwa bavuganya, aba actinga mu politics etali kutta bantu, kuwamba abantu, kusiba aba batalina misango. Tovaayo nondetera ekibiina kyonna ekiri mu nsi yonna eri democratic n'ongamba nti kyekisinga amaanyi. Teriyo kibiina kisinga amaanyi ku lukalu lwa Africa kusinga NUP nga kiri ku ludda oluvuganya gavumenti nga kyagala okujja gavumenti eri mu buyinza. Tongamba ekibiina kyonna. NUP kyekibiina kyokka ekisinga amaanyi ku lukalu lwa Africa. Bwe kibanga Bobi Wine n'abawagizi be n'abannayuganda bamuwagira babasibidde emikono emabega. Bwe kibanga Bobi Wine bamwambaza gloves ayingire ringi naye nga omukono ogumu musibe ate nga omukono ogwokubiri gukozesebwa kulwanyisa bano banne abadde bagamba nti bali mu opposition. Teriyo kibiina kyonna kiyinza kusinga NUP maanyi. Amazima gali nti teri muntu yenna amanyi Bobi Wine kyali. No anybody can define Bobi Wine. Bobi Wine kyonna kyali mukama yamanyi. Olunaku olwaleero aba DF oba aba ADF oba aba UPDF nga bategese emikolo e Masaka era ne bakulaga nti balina obuwagizi bungi nnyo mu Masaka naye nga tebasobola kuyita ku nguudo za Masaka nga bakumba. Mpuuga nga bwayagala obuyinja, Mpuuga nga bwayagala okukopa His Excellency Bobi Wine yabadde alina okuyisa ebivvulu n'abawagizi abo mu Masaka naye bonna babasombi babatwala ku kisaawe nga bakulaga nti tebali comfortable kuyita ku nguudo z'omu Masaka. Yabadde akimanyi nti mu Masaka tewali muntu yenna ayinza kumuwuubira ngalo yadde okumuwanikira emikono mu Masaka n'asalawo okugenda kusinkana abo abawagizi be mu kisaawe e Masaka. That is how Bobi Wine powerful is. Bobi Wine ago gemaanyi gaali. Wallahi teriyo muntu yenna amanyi Bobi Wine. Teriyo muntu yenna ayinza kuwadde okudefininga the word His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ate teriyo muntu yenna ayinza kuwakanya. Bana Uganda mwongere maaso n'okuwagira enteekateeka z'omwana ono. Temuggyako mukono. Awo wennyini we mukutte wewo wennyini we mulina okukwata. Bannange temuzikiza. Bana Uganda mwongeremu amaanyi. Mwongere okusupportinga enteekateeka z'omwana ono. Bwe kibanga omuntu akwata omuzindaalo n'akugamba nti sisobola kudiscussinga muntu atayina ntebe n'amala essaawa 2 ng'ayogera ku muntu atayina entebe, n'amala essaawa 2 nga n'ekimututtaawo ekimututte ku muzindaalo ogwo agenze ku fighting oyo gwagamba nti tayina ntebe naye nga logically abantu bonna abali awo abakuba engalo tebasobola kutegeera musajja ono kyategeeza. Singa omuntu akeera n'akugamba nti oli project ya Nsereko ekyo kyekintu ekikyasinza okubeera ekibi omuntu kyaba akuvumye. Omuntu bwakugamba nti oli project ya Museveni aba akuvumye kitono nnyo. Omuntu bwakuyita project ya Nsereko aba akuvumye, aba akukakkanyiza, aba akudiminize on the highest level. Kubanga Nsereko ye musajja bw'oyinza okulowooza ng'omugezi in actual sense ye musajja kyasinza obusiru mu nsi gwe nalindabyo. And leave alone okubeera nga ali biased ku Bobi Wine. Leave alone okubeera nga ali biased ku bantu bonna ab'amaanyi abali mu kuvuganya mu budde buno naye musiru naturally ng'omuntu. Ebbanga lyonna babadde nga beekwese nga bagamba bali mu opposition. Tukyalina n'embwa endala zetukyagenda mu maaso n'okulaba ezibadde zeekwese. Ezimu nno nga bazisibye n'ozisiba naye nga ebyo byonna baali ba actinga for Museveni. There was acting okukuumira Museveni mu buyinza. Saawa ya leero Abannayuganda kikye mutalaba. Abannayuganda kikye mutalaba. Bw'osinga n'omuntu yenna ayogera ku nkyukakyuka ng'obudde bwonna abumaliriza ng'akuba Saddamani Makebe oyo manya si waffe. Bw'osisinga n'omuntu ayogera ku nkyukakyuka nga ebbanga lyonna ayogera ku ebyo ebiri mu NUP manya oyo si waffe.
bw'osisinkana omuntu atasobola kukubuulira kiki kiriwo manya nti oyo si waffe. Sente ezakozesebwa aba ADF oba aba UPDF oba aba Dealers Front zabadde zisobola okuzimba eddwaliro mu Masaka eriri well facilitated, tebagenda kubyogerako. All their time but spending that they are fighting their own. They are spending that time fighting their own. Teri muntu agenda kugamba nti abasajja bano babadde bakozesa taxpayers money. They was using the taxpayers money. Sente ze bakozeseza mu mikono gyabwe okuteekateeka ebyo by'obusiru bye bateeseteese nga n'omusajja tasobola kuyisa bivvulu mu Masaka ku nguudo z'omu Masaka. Zonna sente ya mulu wa musolo. Bw'osanga omuntu ayogera ennyo n'osanga omuntu akulaga nti akola nnyo olw'enkyukakyuka nga he can't even discuss about what happened yesterday, omanyi oyo si waffe oba teyalina kubeera waffe. Nobody can define Bobi Wine and nobody can degrade Bobi Wine kubanga kyonna kyali Bobi Wine mukama yamanyi. Kyonna kyali teriyo muntu yenna akimanyi. Keep on supporting his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abannayuganda muwagire ekyo kyekituufu kubanga gano gonna amanyi this capable force tebali gitadde ku Bobi Wine senga babadde bamanyi kyali. Teri muntu yenna amanyi kyali. Bwe basiba abantu be balowooza bamunafuyiza era tekibamalira. Bwe batusiba emikono emabega balowooza batunafuyiza era tekiba. Abannayuganda bamuwagira babasibidde emikono emabega. Bwe kibanga Bobi Wine bamwambaza gloves ayingire ringi naye nga omukono ogumu musibe ate nga omukono ogwokubiri gukozesebwa kulwanyisa bano banne abadde bagamba nti bali mu opposition. Teriyo kibiina kyonna kiyinza kusinga NUP manyi. Amazima gali nti teri muntu yenna amanyi Bobi Wine kyali. No anybody can define Bobi Wine. Bobi Wine kyonna kyali mukama yamanyi. Olunaku olwaleero aba DF oba aba ADF oba aba UPDF nga bategese emikolo e Masaka era ne bakulaga nti balina obuwagizi bungi nnyo mu Masaka naye nga tebasobola kuyita ku nguudo za mu Masaka nga bakumba. Mpuuga nga bw'ayagala obuyinja, Mpuuga nga bw'ayagala okukopa his excellence Bobi Wine yabadde alina okuyisa ebivvulu n'abawagizi abo mu Masaka naye bonna babasombye babatwala ku kisaawe nga bakulaga nti tebali comfortable kuyita ku nguudo z'omu Masaka. Yabadde akimanyi nti mu Masaka tewali muntu yenna ayinza kumuwuubira ngalo yadde okumuwanikira emikono mu Masaka n'asalawo okugenda kusinkana abo abawagizi mu kisaawe e Masaka. That is how Bobi Wine powerful is. Bobi Wine ago gemanyi gali ngazo obufumbo olina omwami naye nga akutawanya, olina omukyala nga akutawanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe ayina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo, wooteeka sente zifa bufi bowola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani, ekikwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp.